abakutte ku magulu ebigere ebikyamye emikono egirina ebizibu ebigere ebirina ebizibu mukama wange kabaka w'abakabaka amakundi agalina ebizibu ngalagira okuwona abalina ebizibu n'ebifo by'ekyama abazaalidwa n'ensigo emu mukama wange taata wakati mu kigambo kino laba ng'otuma ekigambo kyo bayibuli eyogera mu Zabbuli ey'ekikumi onyirwala 20 tuotuma ekigambo kyo n'obawonya abamukama wange taata abalwadde abali ewala n'abali okumpi mukama ekigambo kyo kibayitemu era kibawonye mukama Zabbuli 17 onyirwala 20 oyogera mu kigambo kyo mukama tuotuma ekigambo kyo n'obawonya n'obajja mu kuzikirira kwabwe kabaka w'abakabaka obajje mu kuzikirira ababadde babonaabona abalina abaana balina sikoseros taata obawonye abalina abaana abagwa ebigo abagwa ensimbu kabaka w'abakabaka obawonye abalina abaana abalwala endwadde nga tezibagwamu omusaayi gubeera gubagwamu amazzi gabeera gabagwamu nangira mu linnya lya mukama Yesu tolwalira engalo ye ey'amaanyi egoloddwa mukama wange taata okubawonya mukama abaana badde abanafu abaana abatuuka okwavula naye nga tebayavula abaana abatuuka okutambula naye nga tebatambula abaana abatuuka okutuula naye nga tebatuula katonda w'ekisa ekingi mbateeka mu mikono gyo katonda wa Ibulayimu katonda wa Isaaka katonda wa Yakobo kitaawe wa mukama Yesu eyamuzuukiza mu bafu atudde ku mukono ogwa ddyo ogugwayi katonda kitaffe ng'atwegayiririra n'okusinda okutayogerekeka wabeere w'amaanyi mukama okugata okwegerera kwaffe n'okwa mukama ffe osaasire kabaka saasira mukama wange taata saasira katonda w'ekisa saasira mukama saasira omukazi oyo yakabirira ku lwe saasira oyo yakabirira ku lw'omwana saasira oyo yakabirira ku lw'amaka saasira mukama wange taata oyo yakabirira ku lw'emirimu saasira kabaka w'abakabaka oyo yakabirira nga ayagala ogulewo enzigi mukama wange taata ow'ekisa oyo yakabirira nga alumizibwa omuwonye mukama wange taata abalina embuto eziyiseeko nangiri amaanyi agabazaaza lwaleero lwennyini ozaale ng'omukyalo Omwebbulaniya abalina embuto eziyiseeko nangirya mu linnya lya mukama Yesu amaanyi agabazaaza wakati mu kisiibo kino wakati mu kwegalira kuno wakati mu kwewaayo kuno wakati mu zino ennaku 42 ebyamagero ebitalabwanga bitandika okukolebwa kabaka w'abakabaka ennaku 42 tuzitwala si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'ekisa kyo mukama labanga tutandise okulengera ng'akasozi tukamalako labanga tutandise okulengera ng'akasozi tukalinnyako weegulumize mukama abanoonya emirimu taata obaggulewo enzigi mukama abanoonya emirimu aye mukama obaggulewo enzigi kabaka w'abakabaka abanoonya mukama wange taata nga babuliddwa mukama wange taata gwatabulwa taata gwatalemerwa mukama weegulumize kabaka w'abakabaka wabeerewo obujulizi mukama bayibuli yetugamba nti obwana bw'empologoma bunoonya ne bubulwa ne bulumwa enjala naye abo abanoonya mukama tebabulwenga kintu kirungi kyonna abo abanoonya mukama tebabulwenga kintu kirungi kyonna kabaka w'abakabaka leka bakwegayirira leka bakunoonya mukama bafune mukama wange taata bafune ekibeetaaga bafune kabaka w'abakabaka ebirooto byaffe mukama tulabe nga bituukirizibwa ffe twagaana okwogera ekigambo ekikyamu ekiga nti omwaka gwafa omwaka tegusobola kufa nga tulina katonda omulamu katonda nga buli omulamu mukama katonda nga buli omulamu katonda nga buli ow'amaanyi katonda nga buli ow'ekisa wabeerewo obujulizi mukama wange taata oyo abadde alowoozebwa nti omwaka gwe gufudde abadde alowoozebwa nti byawandiika ebyokolesebwa yafunda ku kuwandiika mukama wange taata muviireyo kabaka w'abakabaka tandika obituukiriza mukama okole ebitasoboka mukama oteganye mukama wange taata ensiku lw'abakyala oteganye mukama wange taata ensiku lw'abasajja oteganye mukama wange taata ensiku lw'abavubuka oteganye mukama wange taata ensiku lw'abaana ab'obuwala obeeko booteganya nga tebasetolinga ng'oneyeegayirira tannabakolebwako kabaka w'abakabaka obeeko booteganya mukama nga tebasetolinga ng'oneyeegayirira amaaso go tannabakolwako tebasetolinga mukama tebalya tebanywa tebeebaka basigale nga balowooza ku kimu kyokka ekyaffe kye tusaba mu linnya lya mukama Yesu amaanyi go kabaka w'abakabaka gakome ku basapulaya amaanyi go mukama ge taata gakome ku bakastomers amaanyi go kabaka w'abakabaka gakome ku balandiroodi amaanyi go mukama ge taata gakome ku abo abagabalooni amaanyi go mukama ge taata pressure zonna gye zibadde ziva mukama amaanyi go ge gaba gakontrolingayo
pressure zonna mukama gye zibadde ziva kabaka wabakabaka amanyigo ge gabaga controllingayo wabeerewo obujulizi mukama wabeerewo obujulizi kabaka wabakabaka wabeerewo obujulizi katonda w'ekisa weegulumize mukama nge taata oyo abadde alaba olusozi mukama olusozi luseeteere oyo abadde alaba olusozi mukama lukakkanye oyo abadde alaba olusozi mukama lukwateko bayibuli ekwogerako mukama mu kitabo ekya Zabbuli ey'ekikumi onyirula 30:32 bayibuli ega nti otuma omwoyo ebintu bye ne bidda bujja otuma omwoyo ne bitondebwa otuma amaanyi go ne wabawo ettaka ne litondebwa bujja ensi nedda bujja Zabbuli ey'ekikumi onyirula 30 otuma amaanyi go otuma omwoyo noza obujja amaaso g'ettaka bayibuli egamba totundira ensi n'ekankana okwata ku nsozi ne zinyooka wabeerewo obujulizi kabaka wabakabaka wabeerewo obujulizi mukama nge taata ensozi zisaanuuke ensozi zinyooke wabeerewo obujulizi kabaka wabakabaka wabeerewo obujulizi mukama otunulira ensi n'ekankana Zabbuli 14 olwasatu n'olwasatu mwebiri okwata ku nsozi mukama ezo ne zisaanuuka osaanuusa ensozi mukama ezibadde maaso g'omukazi osaanuusa ensozi taata ezibadde maaso g'omusajja osaanuusa ensozi mukama ezibadde maaso g'omuwala osaanuusa ensozi taata ezibadde maaso g'omulenzi katonda abeera omulamu katonda w'ekisa katonda w'ebyamagero katonda w'ebyewuunyo weegulumize mukama weeyanjule mu byamagero byo weeyanjule mu byewuunyo byo mukama weeyanjule mu byamagero byo taata weyanjule kabaka wabakabaka mu byamagero bye bitalabwanga weyanjule mukama nge taata mu byamagero byo kabaka wabakabaka weyanjule mukama nge oyo gamba ne bwalikola atya talifuna kirungi mu nsi ne bwalikola atya talifuna kulaba kwanjula ne bwalikola atya talifuna kulaba mbaga ne bwalikola atya talifuna kulaba kuzaala ne bwalikola atya talikufuna muntu amwagala katonda w'ekisa ekingi eno wiki mukama twagirangirira nga tusinzira wali mu kitabo kyabikola bye batume ekitabo ekyabikola batume essula ey'omunaana okuva ku nnyiro lwokuna Filipo n'aserengeta mu kibuga awo bwe basaasaana Filipo n'aserengeta mu kibuga eky'e Samaliya n'agenda ababulira Kristo yasaaga ekibuga kisibe nga tuwali afumbirwa nga tuwali asoma nga tuwali azimba nga tuwali akulaakulana nga tuwali asanyuka nga tuwali ayina mirembe naye mukama ge taata bwe yayogera Kristo endagaano n'obulogo byonna ne bigenda nga bikutuka endagaano n'obulogo byonna ne bigenda nga bikutuka endagaano n'obulogo byonna ne bigenda nga bikutuka nange mu linnya lya Yesu kabaka w'abagabaka wampadde wiiki eno mukama n'oŋŋamba olwaleero waŋŋambye mukama ge taata olwaleero luno ogenda kutula endagaano olwaleero luno mukama ogenda kutula eddogo kyenva nzija mu maaso go mukama n'ekibiina ky'abasajja abangi bano n'ekibiina ky'abakazi abangi bano n'ekibiina ky'abavubuka abangi n'ekibiina ky'abawala abangi n'ekibiina ky'abasuubuzi abangi n'ekibiina ky'abakozi b'emirimu abangi n'ekibiina mukama nge taata ekinene ku bugazi bw'ensi eno kabaka w'abakabaka nga tulumbagana amaanyi gonna agawakana n'okutegeera ku mukama tulumbagana amaanyi gonna agawakana n'okuteesa ku taata tulumbagana amaanyi gonna agalwanagana ne programu yo mu linnya lya mukama Yesu kabaka w'abakabaka tukutula endagaano tusazaamu eddogo tukutula endagaano tusazaamu eddogo ebiva mu mawanga tubikutula mu linnya lya Yesu tukutula endagaano tusazaamu eddogo manyinaze esazaamu muganda nge esazaamu wonna olisazaamu abali emitala w'amayanja abali ku social media app sazaamu ebikulondoola n'oba ng'oli bweru naye ng'okaabanga abali kuno bisazeemu mu linnya lya Yesu sazaamu endagaano sazaamu eddogo sazaamu amaanyi g'ekizikiza bisazeemu mu linnya lya Yesu ebifugira mu bitundu ebifugira mu bika ebifugira mu masaza ebikwata obwengula ebigoberera abatambudde mu linnya lya mukama Yesu tubirumbagana tubisazaamu abali mawanga g'ebweru abali ku social media app abali ku YouTube ya Salt abali ku Facebook ya Salt tubisazaamu byonna tubigaana mu linnya lya Yesu tubisazaamu byonna tulangira amaanyi g'omukama gegatte n'abantu bo abasaba kabaka w'abakabaka amaanyi g'omukama gegatte ne bawala bo nga basaba mukama ge taata waliwo eyawulira ekiranga ekyo wiiki eno nga yakukutu
yakukutula ndagaano nga yakukutula malogo n'amanya nti kakati ebibye biteredde era neyeteekateeka wakati mu kwegerira kuno wakati mu kusaba kuno wakati mu kusiiba kuno kabaka wabakabaka endagaano zikutuke endagaano zikutuke endagaano zikutuke endagaano zikutuke mukama eddogo likutuke endagaano zikutuke eddogo likutuke endagaano zikutuke eddogo likutuke mu linnya lya mukama Yesu mu linnya lya mukama Yesu tumenyamenya buli maanyi ga kizikiza tumenyamenya buli maanyi ga kusiraana tumenyamenya buli maanyi ga kubonaabona tumenyamenya byonna ebijjawo essanyu bayibuli egamba nti okuva ku mukulu okutuuka ku muto mu bikola byatume essula ey'omunaana bonna baali bawambibwa eddogo era nga batiira ddala omusajja oyo mulogo Simooni omulogo bonna nga bamutya nga bamanyi ge maanyi ga Katonda agaali gasingayo nga tebasubirayo maanyi malala naye mukama Katonda w'ekisa gwakozesa abanyoomebwa akozesa abalinga bujingo mukama nge taata akozesa mukama nge taata abatalina n'amaanyi gye bava mukama Katonda w'ekisa n'oserengesa Filipo waserengesa Filipo ng'afubutuse mu kiyungu ky'abatume n'agenda akola omulimu ng'ayogera linnya lya Kristo lyokka abaliko emizimu ne gibavaako nga girajana abaliko emyoyo emibi ne gibavaako mukama nge taata nange olwaliro mukama kwegerera kabaka babakabaka ekyo ekimaze ku bulamu bw'omuntu ebbanga kigende nga kirajana ekyo ekimaze ku bulamu bw'omuntu ebbanga kigende nga kirajana ebadde bitambula mu migongo bigende nga birajana ebadde bitambula mu mbuto bigende nga birajana kabaka wabakabaka eddogo libuzeeko emirembe endagaano zibuzeeko emirembe eddogo libuzeeko emirembe endagaano zibuzeeko emirembe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo yawe gwempeereza mukama mu linnya lya mukama Yesu mu mafuta ne mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu emyoyo emikyamu egibadde mu mbuto gibuzeeko emirembe mukama emyoyo emikyamu egibadde mu bulamu gibuzeeko emirembe taata emyoyo emikyamu egibadde mu bulamu egyakwata ebigere oli tabaako na gyalaga tabaako na gyaseetuka mu linnya lya mukama Yesu emyoyo egyo n'endagaano tubikutula abadde avaamu embuto olw'eddogo n'endagaano tubisazaamu mu linnya lya Yesu ebadde bikujjamu embuto amaanyi ga Katonda omulamu gabisaanyawo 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 mu linnya lya mukama Yesu tusazaamu endagaano z'omu buto tusazaamu endagaano z'omu buto tusazaamu endagaano z'omu buto tuzisazaamu endagaano ze wafuna nga maama wakyakulina mu lubuto endagaano zonna ze baamunywesa ze baamuliisa ze baamutuuzaamu bye yabuuka ng'okyali mu lubuto nga kati obonaabona naye nga byakussangana mu lubuto kasookedde ozaalibwa tolabangako ku ssanyu tolina ssanyu lyoga nti luno nalulabako nga lunsanyusiza essanyu nti eriwangaala n'abamu oli eyo olw'eddogo eryo n'endagaano obeera ofand ono leero bw'osanyuka enkyobeera kaaba era ne lwobeera osanyuse otandikirawo okweraliikirira n'ogamba kibi ki ekijja kibi ki ekigenda okujja kubanga kati nze ntandikirawo okusanyuka nsazaamu endagaano ezo ezirumbagana essanyu lyo nsazaamu endagaano ezo ezirumbagana obulamu bwo nsazaamu endagaano ezo ezirumbagana emirembe gyo nsazaamu endagaano ezo ezirumbagana amafuta agandibadde gakukutula agandibadde gakukutulako ebikoligo ne bibanga byeyongera bweyongezi mu linnya lya mukama Yesu olwaleero ntegula amafuta agakutulako ebikoligo olwaleero nkutegula amafuta agakutulako ebikoligo bikutukire ddala ebikoligo bikutukire ddala ebikoligo bikutukire ddala na buli maanyi gonna ag'ekizikiza gakutulikire ddala ebirooto ebibi ebikujjira tubikutulira ddala ebirooto ebibi ebikutambulirako tubikutulira ddala abamu birootera Canada nga bwe babirootanga e Uganda abalala birootera mu Amerika nga bwe babirootanga e Uganda abalala birootera Bulaaya nga bwe babirootanga e Uganda mu birootera mu Asia nga bwe babirootanga e Uganda mu birootera mu Europe nga bwe babirootanga e Uganda mu birootera mu mawanga ga Bwarabu nga bwe babirootanga e Uganda mbisazaamu nsazaamu ebirooto ebibi nsazaamu ebirooto ebibi nyambako tusazeemu nsazaamu ebirooto ebibi nyambako tubisazeemu tusazaamu ebirooto ebibi nyambako tubisazeemu abange si byakusaaga tuli mu lutalo tetumegana na mubiri naye tumegana n'emyoyo emibi gyonna emyoyo emibi egifugira mu bitundu emyoyo emibi egifugira mu masaza emyoyo emibi egikwata obwengula nga buli kikyo kyonna kyakwatibwa wansi mu bbanga ne wakati nga wonna wonna kyakwatibwa bayibuli etugamba mu kitabo ky'Abefeso essula ey'omukaaga Ephesians chapter 6 verse 12 that we wrestle not against flesh and blood but against powers of darkness against principalities
against the evil spirits in this era, against the evil spirits in the heavenly realms. Mulinya lya Mukama fesu tulumbagana emyoyo gyonna egibadde egikutte ebitundu, egikutte ebika, egikutte amasaza, egikutte emikisa gyo gyonna, nga buli gy'okuba omutwe osanga bifaanagana, buli gy'okuba omutwe osanga bifaanagana. Bayibuli etugambye mu Befeso 12, Befeso 6 yesuula onyiri wa 12 nti ffe tetumagana na mubina musaayi naye tumegana n'emyoyo emibi egifuga egy'omu bitundu, egifuga egy'omu masaza, egifuga egikwata obwengula. Mu linnya lya Mukama feesu tulumbagana emyoyo egyo gyonna, emyoyo gya Setaani tugimenya, emyoyo gya Setaani tugimenya, emyoyo gya Setaani tugimenya. Abange togayirira dakiika gye tulimu, togayirira dakiika gye tulimu, emyoyo gya Setaani tugimenya, emyoyo gya Setaani tugimenya, emyoyo gy'omulabe tugimenya, emyoyo gya Setaani tugimenya, emyoyo gya Setaani tugimenya, tugizikiriza, tusazaamu endagano za Setaani, endagano z'omanyi ne z'otomanyi, emisale gye baatema maama wo abakukwatako ng'okyali muwere ne bakukwata mu ngalo ne babanga abasekera maama wo naye nga bazze kuteekako bisiraani nga baagala omwana wa maama wo yeggwe aleme kufuna mirembe mu nsi, aleme kutereera. Abamu nga balina bujja, abalala nga balina fitina, abalala nga bakazi bajja, naye nga gwe bikubonyaabonyeza tose tolingangako, tofunangako mirembe. Bw'obanga agenda okubaako ky'omaliriza nekiddamu nekiyiika, eddogo eribadde likutambulirako, endagano ezibadde zikutambulirako, ebyakuviira ddala obuto tubisazaamu mu linnya lya Yesu, bisazemu n'omusaayi gwa Yesu, bisazemu n'omusaayi gwa Yesu. Endagano ezibadde zikutambulirako zisazemu n'omusaayi gwa Yesu, endagano ezibadde zikutambulirako zisazemu n'omusaayi gwa Yesu, endagano ezibadde zikutambulirako zisazemu n'omusaayi gwa Yesu. Amaanyi ga Katonda omulamu gegatte n'obulamu bwo, amaanyi ga Katonda omulamu gegatte n'obulamu bwo, amaanyi ga Katonda omulamu gegatte n'obulamu bwo. Katonda akusumule, abange Katonda akusumule, akusumule mu ndagaano. Mwegayirire Mukama, mukowole Mukama, musindire Mukama, mukabirire Mukama, mugambe kabaka w'abakabaka, saamanya Mukama, saamanya kabaka w'abakabaka, saabimanya Mukama nge taata, newankubadde ebyo bineetwalamu nabigenda mu lwa butamanya. Byonna byonna mukowola bikutule, byonna byonna mukowola bikutule, byonna byonna mukowola bikutule, byonna byonna mukowola bikutule. Eno wiki twagirangiridde neggulu lyasumudde amaanyi okutula endagaano n'eddogo, eddogo n'endagaano bikutuka, eddogo n'endagaano bikutuka, eddogo n'endagaano bikutuka, eddogo n'endagaano bikutuka, eddogo n'endagaano bikutuka. Ekibadde kyakwewasiza, ekibadde kyakwefumbirirwa nga kye kikubonyaabonya. Tewali musajja anywera mu bulamu bwo, tewali mukazi anywera mu bulamu bwo, tewali musajja anywera mu bulamu bwo, tewali mukazi anywera mu bulamu bwo. Nsazaamu ekyoyo ekyo, nsazaamu ekyoyo ekyo. Olwanya emirundi mingi ng'olwana wekka, ng'oyagala osetolinge, naye kaakati toli wekka. Malayika za Mukama zonna ziri naawe, amaanyi ga Katonda gali wamu naawe, n'omuweereza wa Mukama bugingo naye ali naawe. Bayibuli egamba nti oba bannamu babiri bwe banakkiriziganyanga ku nsi kye banaasabanga kyonna Katonda n'akikolanga. Matayo essula ye 18 onyirule 19. It requires only two. Matthew chapter 18 verse 19, it says that if two of us shall agree on earth concerning anything, everything that we pray for, God will grant it to us in the mighty name of Jesus. I'm in total agreement with you to break the evil covenants in the mighty name of Jesus, to break the spirit of witchcraft in the mighty name of Jesus. Tubisazamu sabango li serious, tukutula ebintu bibiri in particular, endagano z'omulabe Setaani n'eddogo lyonna, endagano by'omulabe Setaani n'eddogo lyonna, endagano z'omulabe Setaani n'eddogo lyonna, effect z'eddogo zonna, amaanyi gonna ag'ekizikiza tugasazaamu, amaanyi gonna ag'ekizikiza tugasazaamu. Abamu ofuna ne blackout, abalala ogweri, abalala ogwamu amaanyi, abalala ogwamu omusaayi. Eddogo buli lwe ligolokoka, buli lwe baddamu ne balikwatamu, nalyo ne liryoka likukwatamu. Olwaleero tulizikiriza, tulizikiriza abooluganda, tulizikiriza abantu abakuŋŋaana mu lukuŋŋaana lwa Filipo, bakuŋŋaananga nga baloge, bakuŋŋaananga nga baliko endagaano, bakuŋŋaananga nga baabawongayo, bakuŋŋaananga nga baaweebwayo, naye Mukama n'asumulanga amaanyi ge, ebintu ne bibavangako nga birajana, ne bigenda nga bibolooga, ne biggwairamu ddala amaanyi. Bikola batuma essolo y'omunaana okuva ku dino olwokuna ogenda okutuuka ku lw'omunaana ng'abantu basumuluddwa ng'essanyu litandise okujja, naawe gwe baawongayo
bawongayo kulangirirako okununulibwa, naawe gwe bawongayo kulangirirako okununulibwa, naawe omunaku gwe bawongayo ennaku teyandikulumye paka kwekyo, ne waliwo yakweyubuliramu ye n'agenda abeere bulungi, gwe n'otandika okusiraana, gwe n'otandika okubonaabona. Nkirangirira mu maanyi n'emafuta ag'Omwoyo Omutukuvu tigwe yasiraana eyabonaabona edda nga n'olwaleero olinga eyeewaayo n'oga nti nze kambonebone ndi wakubonaabona. Nedda amaanyi ga Mukama gakununula, amaanyi ga Mukama gakununula, amaanyi ga Mukama gakununula. Yimusa emikono mugambe Mukama ntaasa, yimusa emikono mugambe Mukama nyamba. Walinanga amagezi ng'olowooza, walinga muto nga n'abalala bakwegomba nga bagamba alina amagezi, ono anabeera ne future, ono alina amagezi anabeeranga ne future, naye endagano z'omubi gye zaava, eddogo gye lyava, abantu bonna bw'oli osinga okutegeera bonna bali bulungi naye gw'obonaabona. Nangiri amaanyi ga Mukama geegatte n'obulamu bwo, nangiri amaanyi ga Katonda geegatte n'obulamu bwo. Katonda nga bw'ali omulamu akutula ebisibye, akutula ebisibye Mukama, akutula enjegere, akutula ebiguwaguwa, akutula byonna amasamba gonna agakutule, akutula ebyakwata mu linnya lya Mukama Yesu. Si bw'otyo bwe wali, ndagira ebyakulumba, ndagira ebyakujjira, oba byakusanga mu kirooto, oba byakusanga mu kkubo, oba byakusanga masaŋŋanzira. Katonda akutule, akutule byonna ebikutawaanya, akutule byonna ebikuyigganya, akutule byonna ebikutigomya, abikutule mu linnya lya Yesu. Wabeerewo obujulizi, nangiri obujulizi, abange nangiri obujulizi, nangiri obujulizi, nangiri obujulizi. Katonda nga bali omulamu akukutuleko byonna ebadde bikutta obulamu bwo. Abamu ne gy'osula otya okwogerayo, abantu be wali nabo bonna bali bulungi, tosobola balaga gy'osula, n'omwami wo abonaabona, naawe obonaabona, n'abaana babonaabona, abamu obonaabona nga ne bazadde bo babonaabona. Ennaku yakusikira, ennaku ebadde yakutuulaawo. Mu linnya lya Mukama Yesu tugirumbagana, tulumbagana ennaku eyo etambula mu famire, tulumbagana ennaku eyo etambula mu famire, tulumbagana ennaku eyo etambula mu famire. Kabaka w'abakabaka ennaku zina 42 twewaayo Mukama nge Taata okuleka amazzi, twewaayo Mukama nge Taata okuleka emmere, twewaayo Kabaka w'abakabaka okuleka byonna Mukama. Katonda w'ekisa ekingi, sumulula Mukama nge Taata, sumula abantu bo Kabaka w'abakabaka, sumula abakolera obwereere, sumula Mukama nge Taata abakola omwaka ne gugwako nga ne bw'aba waliwo coronavirus era talina kyafuna, era talina kyakungula, era talina kyafissa ebbanga lyonna abadde abonabona bonyibonyi. Mukama nge ssebo wegalidde Kabaka w'abakabaka bayambe Mukama, bayambe Katonda w'ekisa, bayambe Katonda w'amaanyi, bayambe Mukama abali mu Eastern Uganda, bayambe Mukama nge Taata abali mu Eastern Uganda, bayambe Kabaka w'abakabaka abali mu Eastern Uganda, bayambe Mukama abaliraana abalogo babasiraanya ebintu byabena tibitambula, n'abaana babwe tuwali avaamu. Mukama nge ssebo Kabaka w'abakabaka abaana abo batambulamu ne bagenda mu kibuga, aba ne bagenda ebweru naye nga nabo bakaaba olw'eddogo ly'oku kyalo. Mukama okutula eddogo eryo, Mukama okutule Mukama nge Taata point of contact zonna, okutule Kabaka w'abakabaka byonna sinani byeyekwasa obikutule Mukama nge Taata. Katonda w'ekisa ekingi wabeerewo obujulizi Mukama. Bayamba bali mu Eastern Uganda, bayamba bali mu Northern Uganda, bayamba bali mu Northern Uganda. Abaana baabwe basumule Mukama, abaana basumule Taata, abaana basaba n'abazadde basaba, abaana basaba n'abazadde basaba, abava mu Northern Uganda abaana basaba n'abazadde basaba. Kabaka w'abakabaka obayambe Mukama abava mu Western Uganda, abali mu Western Uganda abasabira abaana baabwe. Katonda w'ekisa ekingi abasabira obulamu bwabwe. Mukama Katonda w'amaanyi, Katonda akutula eddogo, Katonda akutula endagaano. Yamba abali mu Western Uganda, yamba abali mu Western Uganda. Katonda akutula eddogo, yamba abali mu Western Uganda. Katonda akutula ebisiraani, Katonda akutula ebirondoola, Katonda akutula endagaano. Yamba abali mu Western Uganda, bayambe Mukama, bayambe Katonda w'ekisa, bayambe Mukama, bayambe abali mu Central Mukama, bayambe Kabaka w'abakabaka abali mu Central, bayambe Kabaka w'abakabaka. Bayambe Mukama, bayambe Katonda w'ebyewuunyo, bayambe Katonda w'ebyamagero, bayambe Katonda n'antamegwa, bayambe Mukama nge Taata abali mu Central Mukama, abali mu Buganda mu Central, abali mu East Buganda, abali mu West Buganda, abali wonna Mukama. Obayambe Katonda w'ekisa, obayambe Katonda w'amaanyi. Yamba Mukama nge Taata family etabeerangako kintu kubanga baagisiba, family etabeerangako kintu kubanga baagisiraanya, family etabeerangako kintu kubanga baagisiraanya, baagisiba. Abaana
n'abazzukulu babonaabona bubonyibonyi n'omu yekka abadde ng'avuddeyo ate ne n'atandika okugwa ondaga mukama ge taata famire gwabadde yenyumiririzaamu nga naye atazzeeyo mu linnya lya mukama feesu tulangire amaanyi mukama agazikiriza kyonna ekyakwata famire tulangire amaanyi go mukama agazikiriza kyonna ekyakwata famire tulangire amaanyi ga mukama agazikiriza kyonna ekyakwata famire abamu bakuteekako eddogo ne bakuteekako endagaano ne bagamba tomalenga kintu muli kyonaakolanga onoofunanga kukitandika naye tomalirizenga nkutula omwoyo ogwo mukama ngukutulira ddala omwoyo ogw'obulogo omwoyo ogw'obutamaliriza omwoyo ogw'obulogo omwoyo ogw'obutamaliriza omwoyo ogw'obulogo omwoyo ogwo ogw'obutamaliriza ng'omuntu atandika ekintu asasula poloti neekomaawo buli kyasibako kikomaawo ennyumba ekomaawo buli kintu kyonna kikomaawo nsazaamu omwoyo ogw'okomanga obukomi ku munaabo ogw'okulabanga omuntu ng'awandiisa ebyokwolesebwa abalala bonna ne bafuna abawandiika naye ye n'atafuna nsazaamu eddogo eryo sazaamu omwoyo ogwo sazaawo endagaano ezo omuntu byalowoozaako n'abiteeka mu kwolesebwa n'abiwandiika bulungi n'abitambuza omwaka ogwokubiri n'abitambuza omwaka ogwokusatu nga talaba n'ekimu ekivaayo ate ng'abawandiika ebinene okusingako awo awulira nga bawa obujulizi mukama nge taata emyoyo emikyamu mukama egyakwata emikono emyoyo emikyamu taata egyakwata ebyenfuna emyoyo emikyamu taata egyakwata amagezi emyoyo emikyamu taata egyakwata connections emyoyo emikyamu mukama egyakwata contacts emyoyo emikyamu taata egijja okusiranya obusiranya mukama gyokyewe mukama gyokyewe mukama gyokyewe mukama gyokyewe mukama gyokyewe bayibuli etugamba taata mu kitabo ky'Abebbulaniya essula ey'ekumi onyiro olwabirimu omwenda katonda ffe gwe tuweereza gwe muliro ogwokya yokya mukama yokya kabaka w'abakabaka yokya endagaano yokya eddogo mukama yokya misambwa yokya amayembe yokya amajini yokya ebiteega yokya nyabingi yokya ebirondoola byonna ebyebikana amawanga ebyobuwangwa mukama ebibonyaabonya obubonyaabonya taata bisaanyizibwewo bisaanyizibwewo mukama bisaanyizibwewo kabaka w'abakabaka katonda wa Ibulayimu katonda wa Isaaka katonda wa Yakobo omulwanyi w'entalo mukama bayibuli ekwogerako taata mu kitabo ky'okuva essula y'e15 onyiro wakusatu okuva essula ya 5 onyiro olwokusatu bayibuli ekwogerako nti oli muzira oli mulwanyi wa ntalo you are the god of war a mighty god of war a mighty man of war kabaka w'abakabaka Exodus chapter 15 verse 3 it tells us that you are the god of war a man of war heavenly father intervene and overcome intervene and give us victory intervene in the mighty name of Jesus kabaka w'abakabaka obiyingiremu mukama waberewo musajja atola obujulizi taata waberewo mukazi atola obujulizi mukama waberewo muwala atola obujulizi taata endagaano zonna ez'omu buto endagaano zonna ez'omu masekati awo endagaano zonna ze basanga mu classrooms mu primary mu secondary endagaano zonna ezajjira ku university endagaano zonna ezajjira ku ddogo eryajja ku graduation endagaano zonna ezajjira mu birabo taata tuzisazaamu tubizikiriza yanukula na muliro mukama yanukula n'omuliro taata yanukula n'omuliro eriya yagamba katonda ananukula n'omuliro yanabeera katonda yanukula n'omuliro mukama yawe katonda omulamu katonda wa Ibulayimu katonda wa Isaaka katonda wa Yakobo yanukula n'omuliro mukama tetukyasobola gumiikiriza ekisibya obulamu mukama kyokye na muliro mukama ekisibya obulamu taata kyokye na muliro taata ekisibya ebyenfuna kyokye na muliro mukama ekisibya pulaani zonna kyokye na muliro taata ekisibya passport abantu bazirina ziringa decoration abantu balina driving permit mukama ziringa decoration abantu balina license z'ebintu byonna okusuubula okukola emirimu naye ziringa decoration abantu balina amakampuni mukama ge baregisteringa naye certificate zafuukanga decoration kyenva nkwegalira mukama katonda wa Ibulayimu katonda wa Isaaka kyonna ekikutte oba ndagaano oba ddogo oba kikolimo oba kisiraani oba mwoyo mubi nga sitaani bwali nti yakola ebibi bayibuli etugamba
egamba mu kitabo kya ebbaluwa Yokaana esooka essula 3 onyiro olw'omunaana Bayibuli egamba mu 1 John chapter 3 verse 8 nti Setaani okuva ku lubereberye yakola ebibi yekka era omulimu ogwo ogusingayo kwe kuba nti ayonoona bwonoonyi akola bibi byokka naye Bayibuli egamba 1 John chapter 3 verse 8 the second part of the verse that for that reason the Son of Man was manifested that he may destroy the works of the devil. Bayibuli etugamba balo Yokaana esooka essula 3 onyiro olw'omunaana ekitundu ekisembayo mu lunyiriri ti omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gy'omulabe Setaani kabaka wa bakabaka Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka taata tukwegayirira taata tukabirira taata tukunoonya tusinda mu maaso go Mukama wakati mu kusaba wakati mu kusiiba okwennaku 42 kabaka wa bakabaka emirimu omulabe gy'abadde akoze Setaani gyonna gy'abadde akoze taata gyonoonebwe emirimu gy'omubi gyonna taata gyonoonebwe emirimu gy'omulabe Setaani taata gyonoonebwe emirimu gy'omulabe Setaani taata gyonoone Mukama ne mu linnya lya Yesu emirimu gy'omulabe Setaani taata gyonoone yonoona byonna by'abadde akoze yonoona ebigambo by'abadde ayogedde yonoona ebaluwa by'abadde awandiise yonoona emirimu gy'omubi Mukama bye boogedde ku mukazi oyo taata bimwonone yonoone byonna ebyo boogedde ku musajja taata byonone byonna yamba Mukama yamba kabaka wa bakabaka yamba Mukama ge taata agantuntu agangeri agatategerekeka otugamba mu kitabo kya Matayo essula 17 onyirula 21 n'oyogera mu kigambo kyo nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo abatali kusaba na kusiiba. Matayo 17 onyirula 21 oga nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo abatali kusaba na kusiiba. Kabaka wa bakabaka kyenva nzija mu maaso go Mukama ate n'enkunga abantu bonna ne tuyingira mu kusaba ne tuyingira mu kusiiba ne tuyingira mu kwenenya ne tuyingira mu kwegayirira ne tuyingira mu kweza obujja. Mukama wange taata leka byonna Mukama wange sebo bisoboke Mukama kubanga byonna bisoboka. Kabaka wa bakabaka abadde banyeenya ku nzigi nenga tezeggula abadde banyeenya ku makubo nenga balabanga bali ku bisenge. Mukama wange taata enzigi zeggule otulabe ekisa Mukama enzigi zegule emirimu gy'omubi taata gyonna gyonoonebwe emirimu gy'omubi gyonna gisanyizibwewo emirimu gy'omubi gyonna gisanyizibwewo emirimu gy'omulabe gyonna gisanyizibwewo emirimu gy'omubi gyonna gisanyizibwewo byakoze abawala ekimala byakoze abakyala ekimala byakoze abavubuka ekimala byakoze abasajja ekimala byakoze abasuubuzi ekimala byakoze ba professionals ekimala Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka Katonda wa Yakobo n'omukono gwo gw'amaanyi taasa omukazi oyo asaba n'omukono gwo gw'amaanyi taasa omuwala oyo asaba n'omukono gwo gw'amaanyi taasa omusajja oyo asaba n'omukono gwo gw'amaanyi taasa oyo yali wafunda ennaku yagenda emufunza ennaku yagenda emujja wagazi ng'egenda emufunza ng'egenda emusindikiriza ebadde yagala mutuusa mu ntaana naye Katonda akomyawo abantu bo omukomya Omukama wange taata oyo abadde aveewa agenda buli kaseera agenderera Mukama wange taata muyambe kabaka wa bakabaka muyambe nanyini kisa muyambe nanyini maanyi muyambe gwalokolera awonya muyambe kabaka wa bakabaka nga bali bacyacanca nga bali mupate nga basanyuka nga bagamba bamumaliriza bamuloga bamumala bamusiranya bamumala bamusiba bamumala bamwogera ebigambo bamumala tewali ali muyamba. Mukama wange taata yamba Mukama wange sebo yamba kabaka wa bakabaka muyambe oyo mukomyewo Mukama gwe basiranya Mukama muyambe kabaka wa bakabaka gwe bateekako ebigambo muyambe Mukama wange taata gwe bateekako emisango muyambe kabaka wa bakabaka gwe bateekako emisango muyambe gwe bateekako emisango muyambe Katonda w'ekisa gwe bateekako ebibaluwa muyambe Mukama gwe basiranya Mukama bizinesi ne bagimalawo Mukama wange taata amaka ge ne gatambulamu Mukama Katonda w'ekisa muyambe Mukama oli Katonda zaawo olaba wayita Lazaro mu kitabo kya Yokaana essula 11 ali mu ntaana amazeemu ennaku 4 bamuteekako oguyinja n'oga nti mugyewo ejjinja nga tebaagala kulijjawo naye kubanga bw'oba olumbye Mukama
mukama boboze kuyamba tata era nzikiriza mukama nti wiiki eno olumbye era ozze kuyamba waliwo omukazi gweyagala yambibwe waliwo omusajja gweyagala yambibwe waliwo omuwala gweyagala yambibwe waliwo omuvubuka gweyagala yambibwe yamba mukama nge tata yamba kabaka wabakabaka yamba Yesu eyajja okwonoona emirimu gyonna egy'omulabe Setaani gyonone mukama gyonone ebbaluwa Yokaana esooka essula 3 onyiro olw'omunaana Bible yetugamba Setaani yakola ebibi okuva ku lubereberye omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gya Setaani malawo mukama ebadde bijjamu embuto malawo taata ebadde byonona amaka malawo mukama ebadde byonona emirimu malawo taata ebiremesa contract malawo kabaka wabakabaka obimalewo mukama ge taata ebiremeseza buli kintu kyonna ebisibye buli kintu kyonna mukama ge taata ebadde bijjawo favor omuntu yali agalwa bakama be kati bagala namuuliza yali awuliziganya nabo yali nga bamusaba amagezi naye nga waya amagezi newe yali promising ng'alaba kati naye avuddeyo ne wabaawe yabyonoona omuntu wa Setaani n'agenda asala ebigambo omuddu wa Setaani n'agenda wayogera ebigambo n'awandiikayo ogubaluwa n'ayongerezaako eddogo tulumbagana byonna mukama eddogo ery'ebigambo tulisazaamu n'omusaayi gwa Yesu eddogo ery'ebiti tulisazaamu n'omusaayi gwa Yesu eddogo eriva ku maliba g'ensolo tulisazaamu n'omusaayi gwa Yesu eddogo eriva ku malaalo tulisazaamu n'omusaayi gwa Yesu eddogo eriva mu buwanga bw'ebisolo tulisazaamu mu linnya lya Yesu eddogo eriva mu buwanga bw'abantu tulisazaamu mu linnya lya Yesu eddogo lye bakolera ku nsozi tulisazaamu mu linnya lya Yesu eddogo lye bakolera mu biko tulisazaamu mu linnya lya Yesu eddogo lye bakolera ku nnyanja ne mu nnyanja tulisazaamu mu linnya lya Yesu eddogo erikolebwa ekiro mu ttumbi tulisazaamu mu linnya lya Yesu eddogo lye bakola nga balina ebifaananyi byo eddogo lye bakola nga boogera amannya go eddogo lye bakola nga bafuuwa emmindi nga banyookeza tulisazaamu mu linnya lya Yesu erinnya liri mu lyokka abange erinnya liri mu lyokka eriwangula eddogo lyonna erinnya liri mu lyokka eriwangula eddogo lyonna abakuloga nga boogera amannya go abakuloga nga bakuta ebifaananyi byo abakuloga nga bakuta empapula ze ez'obuyigirize abakuloga nga bakuta ndaweyazo abakuloga nga bakuta empale ze ez'omunda mukazi gwe abakuloga nga bakuta epaadisi ze wakozesa abakuloga nga batuta enjala abakuloga nga batuta enviiri abakuloga nga batuta ettaka lye baayola wali otudde abakuloga nga basala ku kikubiro abakuloga oba bakuloga dda ng'okyali muto tiwabimanya bakusalako enviiri maama wo n'atamanya na kyabaddewo naye olwaleero eno wiiki mu linnya lya Yesu tulumbagana eddogo eryo lyonna Bayibuli etugambye ti omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gyonna egy'omulabe Setaani omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gyonna egy'omulabe Setaani mu linnya lya Mukama waffe Yesu tulumbagana buli mulimu ogwa mubi tulumbagana buli mulimu ogwa mubi wonna we guli tulumbagana buli mulimu ogwa mubi tulumbagana buli mulimu ogwa mubi Bayibuli kyegamba tesaaga yagenda okulaba ng'ogenda kuzikirira abalogo nga beegiriisa Setaani n'obulimba bwe Setaani n'okwonoona kwe Setaani n'eddogo lye Setaani n'emisambwa gye Setaani n'amayembe ge Setaani n'emizimu gye nga bikusimbyeko akayumba nange ye yannyamba nze bwe yannyamba yaŋŋambira ddala nti bugingo nkusumuludde genda osumule abantu bange kyenva njogera amafuta ne gabeera mangi ne Katonda n'akola nnyo kyenva njogera amafuta ne gabeera mangi ne Katonda n'akola nnyo nali musibe Mukama yansumulula nali musibe Yesu yansumulula nali musibe ne mukabiriranga gye nayigira okusaba okuwanvu nga mukabiri okumala emyaka 9 olumu mbandyawo nga nebase hafa weke hafa slip amaanyi ga Mukama ne ganzikako emyoyo emibi gyonna egyali gintawanya ne gigenda nga njiraba abawulira obujulizi bwange babuwulira dda naye bwe gyamala ogenda nga gigwereddeyo Yesu n'ayogera wano ku mukono gwange ogwa ddyo nanga nti bugingo nkusumuludde genda osumule abantu bange abalokole n'abatali balokole kabaka w'abakabaka nyimirira mu mafuta ne mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu gwe yavaayo Mukama n'ogamba Setaani kyakoze kimala gwe n'olyoka ojja ebbaluwa Yokaana esooka essula 3 onyiri w'omunaana akatundu akasembayo omalewo emirimu gy'omulabe Setaani omalewo emirimu gy'omulabe Setaani kabaka w'abakabaka malawo Mukama nge taata tojjaawo kitundu Mukama
tojjawo kimu kya kusatu tojjawo kimu kya kumeka malawo mukama nge taata malawo kabaka wa bakabaka malawo ebibonyabonya abawala malawo mukama nge taata malawo ebibonyabonya abalenzi malawo kabaka wa bakabaka malawo ebibonyabonya abakyala malawo mukama nge taata malawo ebibonyabonya abasajja malawo mukama nge taata emyoyo emibi mukama emyoyo giva mu geyeena emyoyo giva mu kinnya emyoyo giva mu binya emyoyo gijja mu misota emyoyo gijira mu nsolo emyoyo gijja ne gikozesa abantu emyoyo gibatawaanya emyoyo gikabya amaziga emyoyo gitabaganya kusanyukako emyoyo gitabaganya kusetolinga emyoyo gitabaganya kusevinga emyoyo gitabaganya kubana milimo ginanywera Katonda wa Ibrahim na Isaka na Yakobo mukama nge taata omwana wa Yesu akole amalewo mwanirize mu nyumba yo mugambe Yesu jango malewo bimbonyabonya jango malewo binkabya jango malewo binsiranya omwala nobera mulungi nenga olaba bulungi bo tebina kye bukuyamba nakamu nga bakwambaza ekintu nga bakuteekako ekintu Bayibuli egamba Mikola batume esula y'omunana okuva kunyiri olwokuna okutuuka ku lw'omunaana nti omusajja ono Simoni yali ologa ekibuga kyonna abantu nga bayambazibwa ebintu abantu nga tebali settled abantu nga tebatereera abantu nga tebabotola abasoma tebamalaako tewali n'omu alina wayimiridde ekibuga kyonna ng'akisiraanya olwaleero mu linnya lya Yesu nkiwulira mu nsi ey'omwoyo Katonda akwambululako kye baali bakwambika Katonda akwambululako kye baali bakwambaza Katonda akwambululako ekifaananyi ekibi ekikubaddeko Katonda akwambululako ekifaananyi ekibi ekikubaddeko olabanga omulungi naye olitabula byeyekwasa bw'atagamba nti oli mubi akuyita malaaya bw'atakuyita malaaya akuyita mubbi bw'atakuyita mubbi waakiri sitaani afuna kyakuwunyisa n'obanga olina kyowunya nawulira nga tajja kusobola kivundu naye omwoyo omubi ogubadde gukutawaanya oluusi n'owunya oluusi n'olabikanga malaaya oluusi n'olabikanga omubbi oluusi n'obula obwesigwa ne bakulabanga atajja kusobola mu linnya lya Mukama Yesu emyoyo emikyamu gye babambaza gyonna emyoyo emikyamu egy'okubanyooma emyoyo emikyamu egy'okubajerega emyoyo emikyamu egy'okubajooga emyoyo emikyamu egy'okubavumanga emyoyo emikyamu egy'okuleetanga abalabe buli kaseera obanga nti kati nsabye enteredde abalabe ne bafubutuka ewatali ng'olinga alina okuddayo ku zeero ndagira emyoyo egyo egikubaddeko nga mu kifo ky'okusika abantu abalungi gisika babi bokka amaanyi ga Katonda geegatte n'obulamu bwo emyoyo emibi egibadde gisika ababi emyoyo emibi egibadde gisika ababi egisika ababbi egisika abatemu egisika abafere nga gwe buli kyokwasa kirina engeri gye kiteekwa okugendako olw'emyoyo emibi egyakwambazibwa njiragira okuzikirira kabaka wa bakabaka byambuleka abantu obyoche byambuleka abantu obyoche byambuleka abantu obyoche byambuleka abantu obyoche akikwambulako atacyocha akikwambulako Mukama atacyocha akikwambulako Katonda wa Isirayiri mu linnya ly'omwana we Yesu akikwambulako era acyocha togayalira dakika gye tulina Katonda wa Ibrahimu Katonda wa Isaka Katonda wa Yakobo ennaku zina 42 Mukama ez'okwegayirira ez'okusaba ez'okusiiba leka zibereza kuteebwa leka zibereza kusaasirwa leka zibereza bujulizi Mukama leka zibereza kuonyezebwa bonna bakulabe taata waŋŋamba nti bujingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole Mukama nge taata waŋŋamba nti ebintu byonna abaana b'abantu bye tukaabirira biri mu maaso go Mukama ababiteekako amabaasa abo be babbi era be banyazi gwe totunda kintu kyonna buli ajja gy'oli ateekwa buteekwa kufuna ogabira bwereere ogaba byabuwa kabaka wa bakabaka mbaleese mu maaso go Mukama bambuleko Mukama ge taata ebyakwata obulamu bye babambika bye babambaza olinaga nti kiwedde oyo talitereera kati maze okukimwambaza mu linnya lya Mukama Yesu mpita amaanyi agava mu ggulu mpita amaanyi agava eri Katonda mpita amaanyi ag'obwakabaka bw'Omukama Katonda wa Ibrahimu Katonda wa Isaka Katonda wa Yakobo yamba abalokole Mukama
mukama bonna betusaba nabo ku social media bayambe mukama abali wano n'abali mu diaspora kabaka wabakabaka yamba abalokole taata yamba abalokole mukama bayambe kabaka wabakabaka nga ne bw'abanoonya basumba bagoba mugobe buli ekisiraani ekintu kye bamwambaza kimutawaanya nti n'abandi muyambye tebagala mwesembereza mukama katonda wa Ibulayimu katonda wa Isaaka katonda wa Yakobo kitawa mukama nga Yesu eyamuzuukiza mbafu amaanyi go mukama agakomyawo obukomya agazuukiza obuzuukiza gabeeko ogwo gatomera okimwambuleko mukama abalokole betusaba nabo kibambuleko taata kabaka wabakabaka abakatoliki betusaba nabo kibambuleko mukama katonda w'ekisa abakatoliki betusaba nabo kibambuleko taata katonda w'ekisa abangerikane betusaba nabo kibambuleko mukama kabaka wabakabaka abangerikane betusaba nabo kibambuleko taata ekikutte obulamu ekikutte feesi ekikutte emikono ekikutte amagulu ekikutte obwongo ekikutte pulaani ekikutte kabaka wabakabaka kibambuleko mukama baganda bange ne banyinaze abasiraamu betusaba nabo kibambuleko mukama katonda w'ekisa ekingi abasiraamu betusaba nabo kibambuleko taata kabaka wabakabaka abaseventh day betusaba nabo kibambuleko mukama katonda w'ekisa ekingi abaseventh day betusaba nabo kibambuleko taata katonda w'ekisa ekingi abaseventh day betusaba nabo okibawonye mukama abasodoksi betusaba nabo okibawonye taata abasodoksi betusaba nabo okibawonye mukama kabaka wabakabaka eddoboozi we lituuka mukama abo be bayambaza emyoyo abamu ne babambaza okwononeka ne babambaza omwoyo gw'enjaga ne babambaza omwoyo gw'enjaga babambaza omwoyo gwa sigala babambaza omwoyo gwa sigala ewaffe Masaka nga bagamba twoyo gwe bambaza omwoyo gwa sigala baba mutaddeko okusigala busa sigala kigwayo ndi sigala busa nsazaamu omwoyo ogwo ogw'okusigala obusa nsazaamu omwoyo ogwo ogw'okusigala obusa abalala babambaza gwa tamiiro kabaka wabakabaka omuntu yandibadde akola ne bazadde be ne beewuunya nga yayononekera ddala nga naye takikola lwakwagala mukama abazadde mukama bakabirira abaana baabwe abawasibwa omwenge mukama abaana baabwe mukama abawasibwa enjaga kabaka wabakabaka abaana baabwe mukama abawasibwa obwononefu ekyoyo kye babambaza ekibeera kibanja okunywa enjaga kibanja okunywa omwenge kibanja obwenzi kibanja okwetunda kibanja obukaba kibanja ebitalina nsonga mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo yamba ku lw'okwegerera kwaffe mukama yamba ku lw'okwegerera kw'abazadde oluusi ne gwe tusabira yaganga yidde dda tabitegeera naye emyoyo emibi mukama gimuveeko emyoyo emibi taata gimuveeko waliwo omukyala yatula osabira omwami wo yayambala emyoyo emibi bw'aba tatamidde bw'aba tagenze mu bintu ebyo abeera musajja muntu mulamu owulira ng'olina omusajja ow'ekirooto kyo naye ayina byanywa ne bimufuula n'atategerekeka ndagira emyoyo egyo gyonna okumwambulwako nga tusaba n'abakazi abaami bateebwa nga tusaba n'abasajja abakyala bateebwa nga tusaba n'abazadde abaana bateebwa nga tusaba n'abantu bonna waliwo okusumulwa endagaano zonna zikutuka endagaano zikutuka endagaano zikutuke endagaano zikutuka endagaano zikutuke endagaano zikutuka endagaano zonna tuzimenya endagaano gye bakukolera nga gw'onoonywanga omwenge gw'abantu bonna endagaano gye bakukolera nga gw'onoobeeranga n'obwavu bw'abantu abalala bonna banaakuleeteranga ebiziina ne bakugabira nsazaamu omwoyo ogwo ne Batimayo bwe yali asaba baali balowooza nti anaagamba Yesu nti mpaayo sente oba mpaayo engoye enkadde naye omusajja yagamba nti Rabbi njagala nzibule amaaso gange gazibule bano abampa obusente nga ntudde ku kkubo nange bandabe nga ntuuse gye ziva kabaka wabakabaka gwe bateekako omwoyo omubi omwoyo gw'okusabirizanga omwoyo gw'okuweebwanga nga bamweyambulirako birubaale byonna bamuteekako emyoyo gyonna yasigalawo bo ne bagenda bagaggawala ne bamuleetera ebigoye ebikadde ne bamuleetera ebiziina mu linnya lya Yesu amaanyi g'omukama gagende gamugyeyo amaanyi g'omukama gagende gamugyeyo katonda ndaga omuntu ng'ogezaako naye bakweyambululirako
bo balina kye bakwambaza bo bagende babeere bulungi naye oteebwa mu linnya lya Yesu ali mu Eastern Uganda oteebwa mu linnya lya Yesu ali mu Northern Uganda oteebwa mu linnya lya Yesu ali mu Western Uganda oteebwa mu linnya lya Yesu ali mu Central oteebwa mu linnya lya Yesu Katonda nga bw'ali omulamu eddogo life mu linnya lya Yesu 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 abanga erinnya waliwo erinnya mu linnya lya Yesu abanga erinnya mu linnya lya Yesu eddogo life mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu eddogo life mu linnya lya Yesu kabaka wabakabaka mu linnya lya Yesu amaanyi g'Omukama gakutula endagaano amaanyi g'Omukama endagaano zife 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 gwe bawonga yoteebwa gwe bawonga yofuluma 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 mu linnya lya Yesu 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 Katonda omulamu yegulumize Katonda w'ekisa yegulumize Katonda wa Isirayiri yegulumize Kitaawa Mukama waffe Yesu yegulumize kabaka w'abakabaka wegulumize mu Isirayiri yonna Mukama kabaka w'abakabaka wegulumize mu Isirayiri yonna Taata Katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo wegulumize mu Isirayiri yonna Mukama kabaka w'abakabaka wegulumize mu Isirayiri yonna Taata Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wegulumize mu Yerusaalemu yonna Mukama kabaka w'abakabaka wegulumize mu Yerusaalemu yonna Mukama kabaka w'abakabaka wegulumize mu Yerusaalemu yenna Taata kabaka w'abakabaka wegulumize mu Yerusaalemu yenna Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wegulumize eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna Mukama kabaka w'abakabaka wegulumize eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna Mukama kabaka w'abakabaka wegulumize eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna Taata kabaka w'abakabaka wegulumize eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wegulumize eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna Mukama Katonda gw'empeereza gwensinza wegulumize Mukama nge Taata mu social media Katonda gw'empeereza gwensinza wegulumize Mukama nge Taata mu social media Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wegulumize mu social media Mukama nge Taata wegulumize mu social media kabaka w'abakabaka wegulumize mu House of Prime Ministries International Mukama wegulumize Mukama nge Taata gw'empeereza mu House of Prime Ministries International Taata wegulumize kabaka w'abakabaka mu House of Prime Ministries International Mukama Katonda w'ekisa ekingi wegulumize mu kanisa yonna Mukama wegulumize mu kanisa yonna Taata wegulumize Mukama nge Taata eri abasajja n'abakazi abakunoonya wegulumize kabaka w'abakabaka eri Uganda yonna border to border wegulumize Mukama nge Taata eri Uganda yonna border to border wegulumize Katonda w'ekisa eri Uganda yonna border to border wegulumize Mukama wegulumize kabaka w'abakabaka eri Uganda yonna border to border wegulumize mu Central Mukama wegulumize mu Eastern Mukama wegulumize mu Northern Mukama wegulumize mu North Mukama wegulumize mu Western Uganda Mukama wegulumize Mukama oh kabaka w'abakabaka wasubiza mu Zaburi 10:11 onyina olw'omusanvu olw'omunaana wayogera mu Zaburi 10:11 olw'omusanvu olw'omunaana oyimusa omwavu mu nfuufu oyimusa omunaku Mukama okumujja ku lubungo n'omutuuzaamu n'abalangira b'abantu bo kabaka w'abakabaka wegulumize Taata wegulumize nannyini kisa wegulumize Katonda w'ekisa wegulumize Mukama sonyiwa obutali butuukirivu waffe Mukama sonyiwa obutali butuukirivu waffe Taata sonyiwa obutali butuukirivu waffe ayi Mukama sonyiwa obutali butuukirivu waffe kabaka w'abakabaka sonyiwa obutali butuukirivu waffe Mukama waffe Taata
sonyiwa obutali butuukirivu bwaffe Mukama, sonyiwa obutali butuukirivu bwaffe Kabaka w'Abakabaka. Twaniza ekitiibwa kyo Mukama, twaniza ekitiibwa kyo Kabaka w'Abakabaka, twaniza okubeerawo okwo Mukama, twaniza amaanyi go Mukama, twaniza amafuta go gabeererewo ddala, twaniza ekisa kyo kibeererewo ddala, twaniza obwakabaka bwo bubeererewo ddala, twaniza okwagala kwo okubeererewo ddala. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweerera emmere yaffe eya leero, otusonyiwa ebibi byaffe ssebo nga naffe bwe tusonyiwa tukola obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Twala obuyinza, twala ekitiibwa, twala obwakabaka, twala obuyinza, twala ekitiibwa, twala obwakabaka, twala obuyinza Taata, twala ekitiibwa, twala obwakabaka, twala obuyinza, twala ekitiibwa, twala obwakabaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twaniriza emirembe gyo Mukama, yaniriza emirembe gya Mukama, yaniriza emirembe gya Mukama, yaniriza essanyu lya Mukama, yaniriza amaanyi ga Mukama, yaniriza emirembe gya Mukama, yaniriza essanyu lya Mukama, yaniriza okubeerawo kwa Mukama, yaniriza eddembe lya Mukama, yaniriza ekitiibwa kya Mukama, yaniriza obugagga bwa Mukama, yaniriza ebyo ebya Mukama, omukisa gwa Mukama gwanirize, yaniriza omukisa gwa Mukama. Bayibuli egwogerako mu ngero 10 onyirira 22 omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza, so tagattako obuyinike wamu nagwo. Kabaka w'Abakabaka, omukisa gwo tugwaniriza. Laba abasajja baniriza omukisa gwo, laba abakazi baniriza omukisa gwo, laba abawala baniriza omukisa gwo, laba abakozi mu akedi baniriza omukisa gwo, abatakisi, ababoda boda baniriza omukisa gwo, bamakanika baniriza omukisa gwo, abazimbi baniriza omukisa gwo, abasaluni baniriza omukisa gwo, ababotiki baniriza omukisa gwo, abacosmetics baniriza omukisa gwo, abakozi b'emirimu gyonna baniriza omukisa gwo, abarestaurant baniriza omukisa gwo, abasupermarket baniriza omukisa gwo, abahotels baniriza omukisa gwo. Kabaka w'Abakabaka, abaoffices ennene n'entono Mukama n'ezo zonna ezidirira baniriza omukisa gwo Mukama. Omukisa gwo gwanirizibwa okuviira ddala mu State House Mukama okutuuka ku kyalo, omukisa gwo tugwaniriza, kubanga omukisa gwo tegulina buyinike. Omukisa gwo tugwaniriza, yaniriza omukisa gwa Mukama, yaniriza omukisa gwa Mukama, yaniriza omukisa gwa Mukama, yaniriza omukisa gwa Mukama, yaniriza omukisa gwa Mukama. Nsaba osabeyo ekyamagero, nsaba osabeyo ekyamagero, nsaba osabeyo ekyamagero, sabayooko ekyamagero, sabayooko ekyamagero, sabayooko ekyamagero, sabayooko ekyamagero, sabayo ekyamagero eri Mukama, sabayo ekyamagero eri Katonda, sabayo ekyamagero eri Mukama, sabayooko ekyamagero, sabayooko ekyamagero eri Mukama, sabayo ekyamagero eri Katonda. Sikayo ekyamagero kyo mu linnya lya Yesu, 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 sikayo ekyamagero kyo mu linnya lya Yesu. Kyatula ekituuma erinnya, kyatula ekyamagero kyo mugambe Mukama onkolere ekyamagero. Amabanja gano gonna gagwewo gafuuka olugero. Mukama onkolere ekyamagero. Amakubo gange gonna gaggulwewo. Saba Katonda ggulewo amakubo. Abalina amakubo agaali gaggalwa, abamu bye mukola byetaaga okubanga ennyonyi ziri very active. Saba Katonda ayongere ogaziya ensalo. Saba Katonda oyo agaziya ensalo, agaziya ensalo akuyira ebyamagero, agaziya ensalo akuwa obujulizi, agaziya ensalo omwezi omupya Mukama. Kabaka w'Abakabaka, omwezi omupya twaniza obujulizi bwagwo, omwezi omupya twaniza obujulizi bwagwo, omwezi Mukama twaniza obujulizi bwagwo, mwezi gwa independence Taata twaniza obujulizi bwagwo, mwezi gwa independence Kabaka w'Abakabaka twaniza obujulizi bwagwo, mwezi gwa independence Taata twaniza obujulizi bwagwo, mwezi omupya Taata kola obujulizi Kabaka w'Abakabaka, mwezi gwa independence Mukama. Abantu babere independent financially, abantu babere independent spiritually, abantu babere independent physically, abantu babere independent mentally. Economy y'eggwanga Mukama Taata tuliteeka mu maaso go, economy y'eggwanga lyaffe Taata ogisumule Kabaka w'Abakabaka. Taata sumule byenfuna Kabaka w'Abakabaka, tubere independent from the virus, tubere independent from the virus, tubere independent from the virus. Sumule ekisa kyo Mukama otuwonye mu busibe bwa virus Mukama, sumule ekisa kyo Kabaka w'Abakabaka otuwonye mu busibe bwa virus
virus tata tusumulire ekisakyo mukama otuwanye mu busibe bwa virus mukama tusumulire ekisakyo kabaka wabakabaka otuwanye mu busibe mukama mu mateeka g'omubi ag'okutambula ng'ababbi face tuzibise nga tuzisibye emimwana nnyindo nga tebirabika otusumule mukama nge tata omwezi guno kabaka wabakabaka gwa independence mukama nge tata mwezi gwa independence kabaka wabakabaka inconveniences zonna ozitusumule mu tata inconveniences zonna ozitusumule mu kabaka wabakabaka inconveniences zonna ozitusumule mu katonda w'ekisa ekkanisa yo ewebe emirembe mukama nge tata ekkanisa yo gye wafiirira ku musalaba e Gologoosa n'ogamba nti n'amaanyi g'emiryango egy'emagombe tegaliyinza kkanisa yange n'amaanyi ag'emiryango egy'emagombe ekkanisa tegaligiyinza kabaka wabakabaka twandiza amaanyi go mukama ekkanisa eyegazanye ekkanisa eveeko amateeka g'ogamba nti abantu 7 be banaagendayo bokka mukama nge taata ekkanisa etwala eddembe lyayo independence claiming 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 independence byonna ebibadde bikufuga mukama bikuwonye otandika okulaba eddembe yaniriza eddembe lya mukama yaniriza amafuta ga mukama yaniriza essanyu lya mukama yaniriza ekisa kya mukama kwata ebintu byo kwata ensawo yo kwata manepaasi yo kwata waleti yo kwata CV yo kwata flash okulya ebintu byo kwata ebintu byo byonna kwata amasimu go langira omukisa gwa mukama langira omukisa gwa mukama langira omukisa gwa mukama mugambe kabaka wabakabaka season ngitandise mukama season ngitandise tata katonda w'ekisa ompe ensimbi mukama season ngitandise ompe sente mukama season ngitandise ompe ensimbi mukama season ngitandise ompe emikwano mukama season ngitandise ompe emikwano mukama kabaka wabakabaka laba abantu bo mukama bayita divine connections abantu bo tata bayita divine connections kabaka wabakabaka bidde bujja byonna bifuule bijja byonna bifuule bijja mukama byonna bifuule bijja kabaka wabakabaka waberewo breakthrough mukama nge tata connecting abana abasuubuzi ne basupplier mukama kabaka wabakabaka n'emali gye babasupplyinga tata gifukeeko amafuta esobole okuba ng'etambula mu linnya lya mukama Yesu ebintu byabe bitambule yaniriza amafuta agatambuza ebintu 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 yaniriza amafuta ga mukama agatambuza ebintu guno gwe mwezi ogwa independence katonda atujja mu ddala nga atujja mu ddala twala mu ddala eriddako from glory to glory yaniriza ekisa kya mukama yaniriza amafuta ga mukama mugambe kabaka wabakabaka webale mukama gwantuusiza mu mwezi guno taata webale kabaka wabakabaka gwantuusiza mu mwezi guno mukama webale katonda w'ekisa gwantuusiza mu mwezi guno mukama nengerayo gyendaga nengerayo omwaka ngumalako nengerayo gyendaga omwaka ngutwala omwaka ngumalako kabaka wabakabaka omwaka mukama tata tugukwebaliza kubanga byali bigambibwa nti bizibu nnyo tetujja kusobola gumalako naye katonda w'ekisa otutuusiza mukama byetuyisemu bimala katwagala bujulizi mukama total independence financial independence spiritual independence ekkanisa ziweebwa eddembe spiritual independence ekkanisa ziweebwa eddembe spiritual independence omwendo ogw'ensalira guveewo spiritual independence omwendo ogw'ensalira guveewo spiritual independence omwendo ogw'ensalira guveewo spiritual independence abantu bakeerenga n'abaana baabwe bakeerenga ne bazadde baabwe bakeere kabaka wabakabaka nga bagenze kusinza mu linnya lya mukama Yesu eggwanga lyaffe mukama lisumule kabaka wabakabaka set our nation free this is our month, the month of independence. Set our nation free, set the churches free, set the businesses free, set the leaders free, let everything be free in the mighty name of Jesus. Kabaka wabakabaka mwezi gwa independence mukama mwezi gwa independence tata
account zitebwe yimusa ebintu byo yimusa account zo yimusa ATM card zo yimusa obutabu wa banka account zo zitebwe emirembe ku account zamwe emirembe mu mirimo jamwe emirembe abetaga dollars zije dola mukama nagezetaga zije mu linnya lya Yesu zije mu linnya lya Yesu eyakola n'obanga tonda bakusasulwa sente zonziyita eyakola n'obanga tonda sasulwa sente zonziyita eyakola n'obanga tonda sasulwa sente zonziyita sente zo nziyita mu linnya lya Yesu nziyita mu linnya lya Yesu ate nkuyitira emirimu emipya ate nkuyitira emirimu emipya eyasalwayo mukama akuwa okuloka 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 waberewo obujulizi kabaka wabakabaka twaniriza omwezi mukama twaniriza omwezi omupya taata twaniriza omwezi ogw'ebyamagero twaniriza omwezi mukama ogusalawo bye tugendamu ogusalawo bye tunagendamu mu November ogusalawo bye tunagendamu mu December twaniriza omwezi omupya mukama emali etumuwa mukama getata je batumye okuva China je batumye okuva mawanga gonna to mention but a few tate tuke bulungi emisolo gisoboke mukama emali etambule mukama getata abantu bonna bo wadde amagezi emali nga bagiteeka mukama getata obakolere ekyamagero waberewo okweyunga langira okweyunga ogenda kuyunga gwali baganti oweddemu ogenda kuyunga gwali baganti oteekwa okugalawo ogenda kuyunga gwali baganti oteekwa okulemwa ogenda kuyunga gwali baganti oteekwa okudda mu kyalo ogenda kuyunga kitwale ekyo mu linnya lya mukama Yesu waberewo okuyunga ebirooto byo bituukirire wanika vision book yo wanika ebintu byo ebyo ebiri omo byonna byosaba mbirangirako okutuukirira byonna byosaba mbirangirako okutuukirira byonna byosaba mbirangirako okutuukirira byonna byoyogerawo mbirangirako okutuukirira kyebali bakujjako bakikudize omulabe kyabadde yakujjako kimusuuzibwe chikomewo nga tekiri multiplied chikomewo nga kikatidwa nga kyamuyika nga kisuukundidwa mu linnya lya mukama Yesu oddemu okwate ku senta tozikwateko nga nyingi kitwale ekyo in the mighty name of Jesus. Ayagala okulokoka ddamu ebigambo bino eyalokokedda ddamu onyweze alokoka nga gwe gusooka nkiwulira sobola kusaba kirala nga simaze kulidinga mu mukama waffe Yesu gamba nti ayi Yesu olunaku lwa leero mu kisiibo kino eky'amaanyi nzikiriza okuweebwa obutuukirivu ntadde obutali butuukirivu bwange bwonna era njatula n'akamwa kange okulokoka gwegalidde mukama sangula amanya gange gava ebitabo bya Geyeena ogawandike mu kitabo kyo ekyobulamu obutagwawo ogajje mu kubonabona mu bwavu ne mu kulemererwa ogawandike mu mukisa mu kuwangula ne mu bugagga ogajje mu kulwala ogajje mu kufanga ndi muto ogawandike mu bulamu era ogawandike mu buwangazi nange ndiva mu nsi nga ninga jjajjaffe Ibulayimu nga nkoye nga nensaksidize nga njagala bwagazi kujja gy'oli kitange mu linnya lya mukama Yesu njatudde essaala eyo era mukama ndokose amiina olokose era katoli mwana wa Katonda situla ebintu ebyo nsaba ojjeyo eccupa ye y'amafuta twabagamba nti tetugenda kubeera na lunch hours ku Canaan Land tetugenda kubeera na Sunday services ku Canaan Land tetugenda kubeera na night prayers kubanga gamazima mwenna mukimanyi ndi betugamba nti abantu ensanvu tunaleetaani nene tweyama gye muli era ne maaso ga Katonda mu maaso ga mukama ne tweyama okuweereza effectively era nzikiriza nga tewali service gy'ogenda kujja ku short media egenda kubeera mediocre si mugabo gwaffe tugenda kuwanga service nawe ogiveemu ng'ogamba yeeyo era n'ekyange nkitutte
oba ya night prayer oba ya lunch hour services oba ya Sunday services. Olwokutaano luno tulina night prayer etandika ssaawa 4 ez'ekiro ku radio ne TV ku social media app YouTube ne Facebook ne munno mugambe this Friday Sunday service etandika ssaawa 4 egwa ku ssaawa 10. Nolwekyo toyinzaga nti yaweddeko nga sitegedde Setaani ne bwana akola atya ateeka okuleka. Toli wuwe oli wa Mukama. Yesu kyeyava aweebwayo atununule tuve mu mikono gye tutateekeddwa kubeeramu egy'omulabe Setaani. Nolwekyo mbeebaza nnyo era ndowooza nga sinasabira mafuta kansooke nsabire mwenna abagenda mu Centenary Bank ku akaunti ya Prime Ministries International okuwayo ebimu byammwe by'ekkumi twagiggulawo nga akaunti ya Pentagon ennyumba ya Mukama gye twagala okuzimba ku Canaan Land naye kubanga tetusobola kuŋŋaana ate nga Mukama aliyeyo abawa emikisa okuyita mu ssaala ne tugamba nedda abanki nga gwesala amagezi twala mu Centenary Bank ekuli okumpi ku akaunti ya Prime Ministries International oteekeko nti tithe teekako nti pledge teekako nti offering oba ku akaunti ze tubawa eziri mu Abasa Bank eziri mu manya ga Prime Ministries International oteekeyo kyoteekayo tithe yammwe temugisigaza mugiteekeyo ebiweebwayo bw'oba olina kyotuuze ng'olina obweyamo bwe wakola gwe twalayo Katonda yakulaba akebera mutima n'ebigere byo byennyini Katonda abibala ng'ogenda okukola ekyo. Njagala kati okuba blessinga muzze mukikola bulungi temunafuwa mugende maaso n'okikola ate nga nzikiriza nti very soon His Excellency ajja kuvaayo agambe nti ekkanisa azigyeko obukwakulizo naddala obukwakulizo bwa numbers. Twebaza Katonda nti twaggulawo awatali bukwakulizo. Waliwo yankubidde essimu musumba baliyo Mityana nga baga nti basumba bannaabwe babafuukidde ezike babagamba temuggulawo nga temena certificate twabagamba mwina kumala kufuna certificate yabadde ayagala nti nveeyo mbayambe nnyo nebanne mujja kunsaasira. President bw'aba yayogeranga buli muntu awulira era ng'alaba wawulirako nga president agani muggulewo muteekemu 7 nga mmaze okwanjula certificate zammwe. His Excellency musajja mutegeevu abagwagwa bye baagala okukola byonna yabimanya teyabyogerako naaka. Nolwekyo abasuma mwe namba anukulidde wamu abakkiriza nti nnyina eddoboozi ate n'amafuta gali ku mutwe gwange mubeerengamu amagezi baba kinako lwakubulwa amagezi nakumanya. President ekkanisa yazitanga buli muntu awulira mwawulirako nga abaga nti abaweebwa certificate tetwaggalawo na certificate era His Excellency mu magezi ag'obukulembeze n'atuggulawo awatali bukwakulizo except the SOPs. Kyekyoka tewaliwo kirala. Nolwekyo bw'ogaana okuggulawo erudde yonna gy'oli nga waliwo abakukinyeeko gana agabbi agafera agatambula nga geeyita agakuluga abasumba nga gakugamba nti certificate oba togirina nga togibaguzeeko toggulawo. Bw'onoogaana okuggulawo mu buli ngeri yonna oligenda mu geyeena kubanga bakusaba certificate si be baakuwa calling mumanye yabayita era mukolenga byayagala mukitegedde. Kale njagala okusabira mmwe abawaddeyo ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo ne pledges zammwe ne kyonna kye mwagala abalokole n'abatali balokole abagenda ku account house of prayer n'ogamba that ministry really is for me. Mukama yagireetera nze mulembe guno nsaba Katonda akuwa omukisa ogukatiddwa ogusuukundira ogw'omuyiika akukulemberenga n'omuliro n'ekitala buli ekikulemesa mu lugendo lw'ogendamu gwagenda ku account ezo n'owayo tithes abamu mujja ku soloti buli gy'ogenda Katonda akulemberenga n'omuliro n'ekitala ekikwekika mu maaso akisaanyawo nga gwe totegedde olabe bulabi nga byonna by'oyagala bitambudde mu linnya lya Yesu. Era nziramu n'okubasabira Katonda abawa obugabirizi obw'okuba ng'osobola ofuna Azam ng'osobola ofuna Zuku ng'osobola ofuna DSTV ng'osobola ofuna GoTV. Weerabira ekitaagala kuwa soloti abooluganda tuli mu lutalo lwa mwoyo tetumegana na mubiri na musaayi ne bw'olaba nga dikoode ebadde ekulaga soloti ng'egigyeko manya nti lutalo lwa kulumba Katonda waffe lwa kulumba saala ebadde mu nnyumba yo nga byagala FM. Nolwekyo nkusabira Katonda omulamu onyuke n'ekisowaani
ojeyo bitasobola kuwa Soroti TV onyuke ne decoder ojeyo decoder etasobola kuwa Soroti TV nkibasabide mu kibuga ne mu kyalo mulinya lya Mukama Yesu amina kwata echupa ye amafuta kwata n'ebintu byo twabagamba service tugenda zikola buli muntu wabeera otambulanga n'echupa y'amafuta abooluganda abantu batambula ne sanitizer nengo yataasa bulamu bwakunsi otambulanga n'echupa y'amafuta kubanga eyo ndagiro ya mwoyo wanika amafuta go ali wono nali ebweru nga wadde yali Katonda omulamu ngawula mu linnya lya Mukama Yesu n'ebintu byonna byositudde amafuta go nga gagenze ku bwenyibo ng'ogatadde ku mulwadde oyo gwolina nga gagenze ku musingi gwosima nga gagenze mu mulyango gwa bizinesi yo nga ogakutteko byonna birongooke ekitiibwa kyonna kidire Katonda so si bugingo mu linnya lya Mukama Yesu nangiridde ekisa kya Katonda okwegatta n'obulamu bwammwe kitange gwempereza bulijjo mu linnya lya Mukama Yesu mu mafuta n'emaanyi ag'omwoyo omutukuvu ebintu abaana bwe basitudde biwa omukisa amasimu gaabwe gawa omukisa ogukatidde ogusukundde ogw'omuyiika buli kintu kyonna kye bakola kiraba omukisa ennaku zino 42 ez'ekisiibo zibaviiremu obujulizi bwe batalowoozanga nako mu linnya lya Mukama Yesu kitange bangamba nti bugingo tolekanga yosaala nga tosabire bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus. Katonda bawe favor Katonda bawe obuwanguzi Katonda bawe obujulizi omwezi guno omupya ogutwoleremu ebyamagero ebinasalawo nti omwaka oguwangudde mu linnya lya Mukama Yesu muberenga n'omukisa ku makya muberenga n'omukisa mu ttuntu muberenga n'omukisa akawungeezi ekiro mu ttumbi ng'essimu zosigala ziyingiza omukisa 24/7 nga testimonies zikutomera emyezi 10 egiyise gibadde gyakutomerwa bizibu emyezi egisembayo okumalako omwaka gibere gyakutomerwa buwanguzi kulangirako omukisa ogukatiddwa okuva mu nsonda zonna kulangirako omukisa ogusukunirwa okuva mu masekati kulangirako omukisa ogw'omuyiika okuva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu gutwale mu linnya lya Mukama Yesu kitange bangamba nti bugingo bonna boosaba nabo ndibafuula akalango mwanyinaze muganda wange mutabani wange omuwala omuvubuka n'omulenzi Katonda akufuula akalango kitwale ekyo in the mighty name of Jesus. I call that a service kutegeeza nti olwokutaano luno this Friday night prayer tegeeza akomulala zigenda okubeera ssaawa nyezo ekiro nga buli omu kwali naddala nga guwa muvubye nga guwa muleese okuyita ku simu yo Facebook yo WhatsApp yo langa ku status yo langa night prayer ya leero olwokutaano Mukama akola ebikulu Mukama abampera omukisa mbaagala nnyo.